siina gwe nsalira musango bonna baana kino ekintu bw'oba tokiriimu osobola okusala omusango naye olw'okuba nze mpangalira mu bintu bino mbimanyi sisobola kusala ne mu Buganda tugamba tosala gwa kawala nga toyina kalenzi kati ku bonna ani gw'osalira omusango gw'olina era olina okulamula omusango nga bombi obalina wabula kyensaba nsaba Mukama Katonda wabeewo okusaasirigana n'okuweebwa ekitiibwa n'okukkakkana teri muntu atasobya buli muntu asobya naye basonyiwagane sisobola kwogera bye mmanyi ku muntu kiba kya buyaayi naye nze kye mmusabira nti ebizibu ebyo byonna bye bimala okubaawo odda ewaka odda gy'owulirira emirembe n'oddamu n'otandika buto kubanga ekigwo ekimu tekigaana mwana kutambula oba kuzannya mbu nange ngamba mbu ayagala nnyo babba ba banne ate tewali akirinako bujulizi gamba n'ababba b'abantu tugambe nabo bamwagala tewali akirinako bujulizi nze kyemmuwa nti ng'ebigambo tebinnatambula bwe biti ani yasinga naani nze ngamba nti bw'abanga alina akaaganya akava waali addeko ewalala oba akomewo wano kyaba akola naye tetujja kusala misango nti ayagala ono ayagala nange omuntu eyeetegeerera omukulu ate ngambe mbw ayagala ono gwe saalaba ebintu byonna byetaaga kulaba kwe kubanga oyogera amazima amatuufu abantu bonna ge beetaaga ate omuntu ne bw'aba asobeza asigala mwana wo kaabe ng'asobeza kaabe ng'agudde mu bitaka kaabe ng'agudde mu bikyafu asigala mwana sisobola kugaa nti Kemisera si mwana ng'abaana abalala bonna kati tusaba nti bw'aba afunye akaaganya ng'embeera egaanye akyusa dde mu bulamu obulala ate atambuze senga buulirira ku Kemisera nga gwe senga nze mugamba kintu kimu talina kyanjawulo n'abaana abalala ye bamusanze mu kamera mwali waliwo abatali mu kamera naye nga bakola ebisinga bya Kemisera tubakolere ki n'olwekyo nze ngamba nti adde eri Mukama Katonda ate amanye bw'alina okutambuza embeera obulamu bw'obuntu nti aleme kutambuza ndabikayo oba n'ebirala byali wabula atambulize kuleva ebintu mwe birina okutambulira nze kyenkubiriza ng'omusomesa ate nga ndi muzadde ngatta abaana